10 ku muwendo gw'abantu abali mu ggwanga, kyokka bangi ku bano tebalina mirimu. Wabula gavumenti ya Uganda ezeetekawo enteekateeka ez'enjawulo nga muno muli Youth Livelihood Program nga mu nteekateeka eno mwateekebwamu ensimbi okusobola okuyambako abavubuka. Kyokka okusinziira ku mubaka James Nigirimana Kaberuka, enteekateeka eno tegasiza abavubuka. Yandireetebwa ati abavubuka bafunamu kubanga ekyetulaba kati olaba nti baleeta ekintu nga bakiteekaawo ate bateekako polisi, ate polisi olaba nti ejjamu abo aba beneficiaries. Ono awagidde omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Mitooma Jova Kamateeka Kalamaji wamu n'omubaka w'ekibuga ky'e Tororo Yeri Apollo Ofono. Obo zituwadde nga ssente zaffe gavumenti yazituwa ziri miliyoni 12, lwaki ate tukuwaako zaaki? Ezo ssente ntono bateekeko ssente nga abeereko miliyoni 60 miliyoni oba 70 miliyoni oba 100 miliyoni, bayinza okukola kintu kyekifulumako bulungi. Ssenkulu w'ekitongole ekigatta eddoboozi ly'abavubuka mu ggwanga ki Community Integrated Development Initiative Dr. Fulgencio Juko ategeeza nti abavubuka basanze okusomozebwa kungi nga y'ensonga waki buli kiseera batema empenda n'abakulembeze okuva mu gavumenti okubaako ne kyebagusa. Abakulembeze baffe bafunye nabo omwagaanya okusobola okwogera ne ba youth. Tugambye nti no ba youth bokka bayengeejize ba leaders, naye ogamba nti ne ba leaders bayengeejize ba youth. Ng'ekigendererwamu ngeri ya kubabuulirira okulaba nti nabo bakyusa mu ndowooza zaabwe emirimu egimu ne batagigoba oba ne batagivuma ng'egitalina mugaso, okugeza ng'obulimi, kubanga eggwanga lino kwe liyimiridde. Abamu ku bakulembeze b'abavubuka abeetebye mu lukuŋŋaana luno batubulidde ebizibu bye basanga naddala ensimu z'abavubuka ezaafuukaganyana. Ebiseera ebisinga zino essente abavubuka mulimu abavubuka abazifunye well and good, naye ate mulimu abalala district ezirala ezizifunye mu engeri ezitali za bwenkanya. Ebituluma nga ffe abavubuka waliwo ensonga y'obulimi. Omanyi bagamba mbu obulimi ye backbone ya Uganda, kyokka tetugiteeka mu maanyi mangi. Posiano Mukibi, BBS, agesigika.